bafaaki nyabo bafaaki naye mutuka nokola ebitasaana abalaga ekitufu gwe mukyawa kana bino ebintu ebibalwanya twabisangawo tulibirekawo bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye bafaaki nyabo bafaaki naye. Baby, mama. Awo tetugenda kwatagana ebisigadde ndeka beereyo n'ebizibu byo tongira mbayonyobunyayi kyalaba Joyce ali Joyce omwana ate gw'omutadde ku mmeeza mutadde ku mmeeza gw'omanyi kyakoze kiki nga mpulira ekiwunyamu akoze pupu mu pampa kati ko ggwe ndimuteekaawo ku mmeeza mufo ky'omuteeka mu ntebe kati wavaayo n'agwa muwuleko oti munnange agwa wansi n'atasiiga ntebe pupu kyolaba omwana wa munno wavaayo n'agwa mufo ky'omuteeka mu ntebe waataagwira olwana eno asiige ntebe pupu katolo wano wamutadde waataamusiige ekitambala kyangu ekyokwoza olaba olemeddwa kumulongoosa olwo n'osobola okukirongoosa kino ekitambaala kati ndako nze ndongose omwana nze muzaala si gw'obadde naye awo mbadde naye nekitegeeza nti nze nina omulongoosa maama we akola gwa kuzunga omuntu omukulu ova otya ku makya ewaka noleka omwana notambula n'ogenda agenza kuzunga kunoonya mulala mutuleetera kyolaba onoozaala gwe ku mwana omwana olwo lwakubye pupu n'owulira ng'ofa nnyo olwo ali kusesemera bwe sizaala ndekeyo benzaala gwagenda obbakuza oba gwe taata waabwe era bwe ndiba nzadde nja mwerabirira sigenda kuyita bantu era sijja mulekera mmwe nja kuba nsobola omwerabirira naye mubuulirire ku mwana wamwe asobole okutuula ewaka akuza omwana tondeetako nnaku yammwe batusa ku bunkenkenge ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga kakati bannange mwagambye nti natunda ekyapa kyammwe simanyi nakisinga simanyi nakola biki nenkolera maama wange ennyumba naye mukakasa ddala kintu kyemwogerako ddala kyekituufu mukikakasa ekituufu ekyo baaba ekyapa wakisengayo nakisinga abasi okakasa nasinga ekyapa ozimba ota ennyumba ya maama wo mu myezi 4 bwegiti n'ogiteekako buli kimu omwana yangambye kuliko ne kolansi kuliko ne kolansi kati ebigambo bagamba bigambe mwe ne mugenda n'ebigambo mubagambe tukakase tulage ekyapa bwekirina naye bwe singa nakibalaga mugenda kunkola ye kitulageko kye twetaaga okulaba twagala kulaba kyapa mukakasa kirina tokiyina ffe twagala laba kyapa abaayi ekitwogezeyo byonna baba Kalimu n'otuwanvuya mbadde ekyatulese wano kulaba kyapa naye kakati wenna twakusabye ekyapa ozize osituse n'omugugu gw'empapula ziizo mpitirivu bwe ziti era okutubuzaabuza ekintu kiri simple tofaayo bwe tuwa ekyapa kambawo ekyapa mwe buli dakiika mubeeraawo noonya ekyapa ayagadde kukakasa nti muteresi twagala kyapa ayinza oba yaterekera ekyalo kiramba bakitulage ku myezi ena nolyako ne kolansi olaba bwe kimubuze noonya alinganga yafukaga ku myezi empapula zenina nyingi ne bakyemaani bakuteresaako temulowooza nti bino byemulaba bino byabalooya bino oba wanoonyamu twagala balooya tulage ekyapa kale mwe temufaayo nawe wafuuka looya anti mwagala bintu byammwe ngenda bibalaga temufaayo noteekako n'amataala noteekako ne shade ennene kaakati olw'okuba omuntu atereka ebintu byammwe lwataakufuna enkulaakulana
bw'ataakole mulemu okukola okusobola omwetereza anti ndowooza olaba obubbi buli ddakiika mubeera mulowooza zibeerawo wabeera bakola kino ki okiraba kino ekyapa si eno ebbaasa gye mwampa okakasa ddala ddala ekyapa si eno temufaayo ndaba bufaananyi wakatiramu n'obwabalala temufaayo akange nno kaaka akafaananyi wali obutwalawa ndabayo eno si erisiti ze mwakola ezo twalika nga tuva okufuna ekyapa ezaali ezabusuuku bwe twakoleranga leka tusomeko tulakakobera zoti otukokonya bukokonya temutandika kusandulula bintu ebyo kati mutandise okubyawulayawulamu natwala erisiti natwala gundi mmwe ekyapa kyammwe si kyekyo kyembadde mukakkane kino kyekyapa si kyekyapa ekyo si kyekyapa Leta tulabeko kumingiriza naawe ne Aisha olina akajanja gwe ayagala kola bujanja lugazigazi leeta ekyapa kyaffe leeta eno banange mujja kunyuza ekinankani ekyo kati mulabe bwe mukaayana ndaba ddala kitu muyina amaddu g'ekyapa nga toyagala kiremera gwe basobola okuwa basobola okwesiga basobola okusemberera ate temugambye ekyapa kyammwe kati nonno nze kyensazeewo ekyapa kino engeri baaba gy'abadala kiteresa obulungi leka kimuddira akiterekere ddala musiru kati lwaki watugambye ono kennyini yatusanze wali nga tutudde katebe n'atugamba baba yakwata ekyapa n'azimba ennyumba bakiribo nabwegati nga yeekakasa kaakati temufaayo kiri bwe kiti ekyapa kyammwe mukirabe kikyo nkibawadde kakati mukyeterekere nze nsobola okukola enkulaakulana zange nga sirimu kugamba kiwojjamirwa akiterekere muzungu otutwala obukanzu wakamala okutubba sente wano yakamala okutubba sente kati asaba kyapa toyawula kyapa na sente ngani akwesiga naawe banaye muwulirize nze ndowooza ensonga eyabadde tulese wano kukakasa ddala nti omusajja oyo teyasingayo ki baba yantekeddemu nange akafaananyi kwata ekyapa ate mukiriza Kalimu akitereke mbadde nsaba busabi bwowona waliwo olugero ga nti bwowona engo mu kkubo lino boddo oyita mu ddala kati bajjamiru bwakitereseemu ebbanga lino lyonna ekyuseemu omukono batubuzaawa bwe mbanga sinze ntereka ekyapa leeta waba Kalimu bwe mbanga sinze ekitereka kidde wa Kalimu sisobola kukkiriza muntu mulala alina kwata ku kyapa ekyo kaakati mutegedde nti ekyapa mbeere nakyo mutegedde nti ekyapa mbeere nakyo anti kyembadde mulowooza nti natunda kyapa kyammwe simanyi nakisinga simanyi nakola ki mukirabye gwefa toddamu kusamwasamwa nabigambo nga tomaze kakasa twakubuza ddala wano weekakasa nange bagamba kino n'omubaka yagamba omuntu yenna ng'olina ekigambo ky'oyogera weetegereze nnyo olulimi lwo bw'oba onoofulumya ekigambo sooka okyetegereza muleme kwogera bintu bigenda bookesa muliro muleke kwogera bintu ne mukubako enkuŋŋaana mugenda munjogerako buli wamu buli wempita huyo omubbi naye kati katubuuze Kalimu kibi ffe nga bannannyini kintu okuddala okwevaayo tikatwekakase ekintu kyaffe ekikyaliwo twalibeere wano nga tukuuma omuntu omu eyasooka okwekengera lwaki teyajja mutereevu nanga abaaba ekyapa okiina kandabeko okusinga ogenda nga alaala asaba otiiso osanga yatyayeewo nedda ne wekyaliwadde kyogamba alina eddiba ly'omuntu atiisa kakati kankakasi kandowooze nti mutegedde ekyapa kyammwe gyekiri tukakasizza kati mulekere ngaawo abantu ba famire okubeera awo nga mulaba omuntu afunye enkulaakulana ye ne mumulowooleza nti ebyammwe byaliko omuntu asobola okubeera n'enkulaakulana yadde ng'ateresa ebyammwe nze nabaga sigenda kuba lyazaamanya yadde awantu naawe yadde okubakumpanya era tusigala twagala updates tuba tulina okusigala nga twekakasa nti ebyaffe weebiri ssebo ekintu mukibuuze mu bulungi omuntu awulira omuntu yenna bw'owuliranga ng'ekintu kikuluma kiba kirungi n'otuukirira omuntu omutuufu okusinga okutuukirira omukyafu bane yagenda kuteekako birala
kati bye mwayogedde gye saabadde simanyi baddeyo simanyi biki bye mwayogedde okutuuka okujja okutulaano mu miti saneede biki bye mwabaddeko Kalimu kaka toshigeza nnyo ensonga lwaki yafikigeza mumanyi biki bye meka babadde singa babyogera ku kakati okwewala ebyo Aisha ayogera bakusanga nga muganda oli gwe boogerako wali badde singadde boogerako wali badde oyogera wali tosabuka busabusi wano busabusi Aisha abula kulya buli kakati libala nakambwala tolina kyogenda kukendera ku mubiri gojja siga oli munene nga bwo badde nsaba busabi baba Kalimu badde nsaba nti baba Jamiru ne Aisha ne Abbas baddeyo ku kyalo kuno nga bagenda bagamba nti ebigambo ebitwali twogera bibadde bya Samuel bani mwana asanguka nzere kama mwana asanguka ani ngame fetu bibadde omubbi obubbi nawo baba likuja badde ya mulugu natidde oli mubbi gye wabadde okuba lwe yasanguka yasanguka n'atubba kali abiri nawo twalaze nagisaayo ku mobile money Oli tubala mubbi nawe abiri wampa abiri omanyi najja yabiri kakati nze ndowooza kiwedde nze obuvunanyizibwa budde yali Kalimu era okwewala ebyo byonna okuba nti simanya obeerawo nga kikulumiriza nti tukuwaayiriza oba ki twalanga obuvunanyizibwa ekyapa kyammwe wekiri ekyapa kyammwe tetujja kuddamu Ekyapa batambula nakyo nga bakirerese ekyapa kyammwe nkine ekyapa abeeraga baba munaye tusonyiwe naye weebale nnyo weebalire ddala okutereka kali omuvimbo laba mwana wange Zulu wanje mama najja wano awaka weewaawo najja abaana ne banzikiriza baganda ne banzikiriza okubeera wano naye nina ensonga eyandeeta ate ensonga ki mama mama munaye tuleeta emivuyo gwe linda nkubuulire lwaki opakuka mwana wange olaba oli muto tonnazaala kukaana tonnabaako kyokola tonnabaako kwekolerera kituufu maama waali eyo gye yagenda takufaako takujjukira nze ne ŋŋamba kanzije nwanirire omwana wange najja nkulwanirire tubeeko kye tutuukako kati mwana wange olabye otya ogenda kunnwanira naye mu ngeri ki osumuludde njagala tutundeko wano ofuneko naawe osobola okugenda okwekolerera abakazi bakola abaana abawala bakola ne balinnya n'ennyonyi gwe toyagala gendako buli maama ekyo nkiganye ate n'ekyokulala baaba waffe Kalimu yatukuutira n'atugamba tetugeze okutunda ekintu kyonna wano eno si nze nzeka ne bakulu bange ffenna yatugaana nze mutiira ddala maama kyoteesezza sikkiriziganyizza nakyo sooka olinde kakkana gwe wadde ogatokirizanya nako buli muntu akolerera kike buli muntu akolerera baana be buli muntu akolerera makage mwana wange leka kubeera nga kataala ofuuse kataala nedda maama wano tebuli mbwa kataala bwamu nkulaba oli kataala kati maama ogenda oleete omuguzi agule atuwa obusente obutagenda kuvaamu nga baba wange mutunulako ntya mbu nakkiriza okutunda nga nebyentunze siinaamu wadde n'ekikumi obusente bwenfunyeemu tebutegeerekeka olaba ndi mukazi nze ngennaba bulooka abasobola okutuwa ssente gwe kkiriza kimu olabe tujja kutunda ojja kufuna ssente neesiga maama naye simayina kyakukola oba nzikirize kubanga ate mukulu waffe yatugaana okutunda oli yabagana okutunda nga tayagala mufune abafiiriza ekyokusooka oli mwana ogu omu bali bangi kati gwe bw'ofiira awo oli mwana muwala ofuniramuwa era mba sirina wenfunidde tukiraba zibuka amaaso mwana wange onootunda otya nga toyina biwandiiko baaba waffe Kalimu yabiyina maama wo teyagamba nti ekiraamo nze nkirina ate wama maama nzijukidde maama yaŋŋambako nti ekiraamo gw'okiyina nkirina nze nakitereka ebintu byonna bindimu 5 bwebiti kati maama ekiraamo wooba okiyina nga n'abaguzi obeekakasa neewaddeyo tutunde ng'okimanyi tetuukolera osi
Mama sigenda kuswala wa mukulu wange atuuke kumbala nti siriimu magezi nga mmaze okutunda ate nga n'ebyentunze sirina kenfunyeeko njagala tukole nga oŋŋambye nti tugendagenda mu kibuga tusuubule ebintu tuteekewo edduuka mu kikuubo oba kulinnya nnyonyi olinnye ogenda osuubula Dubai ng'oleeta maama onkakasizza naye leeta abaguzi abanaagula ekituufu gwe tofaayo weesirikire. Baba. Zirufu. Wanje. Kikinya munguddeko wadde n'akasimu. Osiibye otya baba? Bulungi. Nawe osiibye otya? Sibadde bubi. Ninamu obuzibuzibu. Bwe njagala okuyitiramu. Tebuzibuzibu ki? Gwe olina obuzibu? Sinze naye maama wange naye era yuba bwa mwama wange nange era buba bunkwatako kuba ndi muwala we. Kale. Kati baba maama wange ono omulaba alina obuzibu. Era ng'obuzibu obwo bumusitudde nange ne bunsitula ne tugamba katujje tukuliiremu olabe tugenda kukikola kitya. Kati mbadde nsaba obuzibu obwo maama wange abukunnyonnyolemu. Annyonnyolemu obuzibu? Kimadde manyi obuzibu bwa ssente? Si buzibu bwa ssente birala nnyo. Birala nnyo? Kati maama mbadde nsaba omunnyonnyolemu. Mwana wange ebigere bino byolaba ebyo byombirabyo maama ebindeese wano byombirabyo ebikuleese bizibu ye maama wangi mbirabyo ebyebigere obirabye naye munnange okujja wano nga buzibu bwe nnina bungi nnyo. ate buzibu ki? Eyo nafumbirwa eyo omusajja nensangayo abaana b'omusajja abaana b'omusajja bandiisiza nze akakanja abaana b'omusajja bakubye ensi neŋŋamba ngali waliwo ekizimbe gali amaka agali aga muganda wange nzijo nzikirize mbeereko wano kyekindeese munnange mutabani wange. Maama wange ovudde gy'ovudde ng'abaana bakkuba bakoyesiza ddala bubi naye ogamba kojje wano mu maka gaali aga muganda ogira obeerako wano kati abaana nga bakkuba baki? Wange ate abaana munnange saazaalayo mwana sirinaayo mwana. Kati maama olaba kiri bwe kiti nze nga nze ngenda kukiza obeera emaka naye baganda bange abansingako obukulu bagenda kiraba batya? Mwana wange ojja kubannyonnyola. Okubannyonnyola omanyi ekintu okugenda okutuuza abantu abo bonna bonna gweobannyonnyola ojja kusobola. Kati maama wange oyagala mugobaddeyo bansabire taata bagegayirireko. Nze nga nze of course nkukkiriza okuyingira mu maka mu nze nga nze naye bali nabo we banajja nja kubagamba nga naye nga nkakasa twena mitawaana gy'ogenda kuleeta mu maka mu. Ate mitawaana ki? Era nze bwe naabeera wano nja kulongoosaawo nja kulimawo nja kuddaabirizaawo bulungi buli kimu nja kituukiriza ng'emwandibadde mukyagala. Sirina buzibu mwana wange. Ate bwe mba mu nzaala Zulufa namwe mwenna muli baana bange. Yes, era nange nkuyisira maama. Nze nkukkiriza maka abasigadde nanjja bannyonnyola ne Zulufa naye kwali ajja kunnyamba. Nze sikirinaako buzibu nja kubeerawo tubannyonnyole tubayitiremu. Obadde oze n'entwala? Entwala sigireese naye munnaye mwana wange. Maama nedda tofukamira maama. Maama tofukamira she. Bakola kyangu kufukamira omwana badde simanyi nti ononzikiriza. Nedda maama kakati nkugobera ki? So akugoba. Tweyanziza mwana wange weebaze. Ofuna maama fukamirira mukulu. Si nnyo. Mama. Wangi. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasayisa okula. Nange nsanze okusanga. Ate oli ku bugenyi oli mukwera. Badde manyi oli nabeera mu nnyumba ng'olinako byokola. Zanti kati mbeera wano. Obeera wano? Okuva ddi? Naakamalawo ennaku 2.
ani yakukkiriza okubeerawo ani gwoyogera naye najja nensaba amuza nanzikiriza nembeerawo amuza yakukkiriza obeerawo ye waliwo abalala oba yali yekka yali yekka no alina omwana wange Zulufa nga sikitegedde ojja kitegeera kuba namugamba abansabire namwe mukkirize nsobole okujja okubeerawo tukimanyiiko ye amuza aliko wani nyinza omulaba waali ali ludda eyo alaze ludda awo oba agenze oba kulaba byantu oba kiki naye ali ludda awo ojja mulaba nange muyirayirako naye tusanyusa okukulaba ensonga yo sigitegedde nsanyuse nawe okulaba naye ensonga sigitegedde ojja gitegeera wegamba obeerera ddala wano kale kamalo laba amuza amala okwogerako londa omulabe amala okumunoonyako kale Kyabatusaku bunkenkenge bibalwanya naffe twabisanga bafaaki batusaku bunkenkenge bibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimawa bwetwesegana obulamu babukyawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu